okutandikira mu saza Buddu abatuuze ku kyalo ky'amabaale mu ggombola y'ekibinge e Bukomansimbi basuze mu kutya okw'amaanyi mu kire ekikeseza olwaleero oluvannyuma lw'okulumbibwa abazigwa abateeberezebwa okuba ab'ebijambiya abatadde Buddu ku bunkenke ebiro bino. Ekyalo kino ky'amabaale n'ebitundu ebimu mu kibinge z'ensalo za Bukomansimbi n'ekibuga Masaka wamu ne disitulikiti ey'Lwengo ng'ettemu eyo lifuuse baana baliwo nga kiteeberezebwa nti abatemu abasse omukadde mu disitulikiti ey'Lwengo mu kire ekikeseza onaku olwaleero be bamaze okutwala entyagi mu disitulikiti ey'Bukomansimbi. Okusinziira ku nnyini ntebe w'ekyalo ky'amabaale Yiga Kagaali Vincent, abatemu bano basoose kulumba namukadde mu kitundu eky'okunnayikondo eyo ku ssaawa nga 5 n'ekitundu ez'ekiro ne bamulagira abaggulire kyokka namukadde n'alyoka akomerera enduulu olwo ekitundu kyonna ne kimwegattako mu kukuba enduulu. Yiga Kagaali Vincent yakubidde yaliko nnyini ntebe wa kibinge Soweedi Serwadda naye abayambye okukubira poliisi ey'ekiro mu ttumbi ng'akubidde poliisi eziriraanyeewo okuli ey'e Bukomansimbi n'ey'e Masaka era poliisi n'esitukiramu kyokka poliisi egenze okutuuka nga abatemu badduse naye nga tewali mutuuze yenna gwe balumizza. So Edi Serwadda wadde ebitongole by'ebyokwerinda amagezi bikomye eky'okulangiriranga nti biyungudde bamutaseka kubanga kino kiwa abakyamu omwaganya nabo okwetegeka obulungi n'abasaba nti obwambega bwabwe babukoleka sirise. Etukubira ku by'okwerinda RDC netukubira ab'e Masaka ne banguwa ne bajja basanzeewo bantu naye kye mbadde nkubira omulanga aba security ebintu bino eby'okulanganga nkitujja nga bwe twawulidde ku maradiyo poliisi eyungudde eresa epikipiki eresa emmotoka egenda kusimba mu bbendobero ly'e Masaka ekyatutuuka obwambega budda tibwayogeranga era kyebava baabeganga ennyo nga Mbega tomuteebereza nti Mbega abeera mbanyi b'omwenge awo n'atuula n'asanganya n'afunirawo omukyamu naye ng'abaganda bwe bagamba yakugoba yakuwekuba olugamba yuyo akirira mu kisenyi yuyo nga naye ategeera nti banda bagendaga. Nga tukyali mu ssaza Buddu abakulembeze mu disitulikiti ey'e Lwengo balaajanidde ab'ebyokwerinda bataase abantu b'omu kitundu kino embeera esusse kati obw'omulamuzi olw'ettemu eryeyongedde mu kitundu kyabwe. Nnyini ntebe wa disitulikiti ey'e Lwengo Haji Ibrahim Kitatta asinzidde ku kyalo mpumudde mu ggombola ya Kyazangalulo ab'ebijambiya gye baatemeddetemedde namukadde ow'emyaka 8 Vincent Nesima n'agumya abatuuze nti bakola buli ekisoboka n'ab'ebyokwerinda okumalawo ettemu lino. Nnyini ntebe Ibrahimu Kitatta asabye gavumenti eyongere okunoonyereza ku kitta bantu ekiri mu bitundu by'e Buddu. Twala omukisa guno okukumya Bannalwengo nti tugenda kukola ekisoboka bakwagana ebitongole ebikuumaddembe okulaba nti ettemu lino likendeera oba liggweerawo ddala naye twongera okubategeeza nti olubaala embeera nga n'embiro gw'otadde twongera okusaba gavumenti nti etwongere ku bakugu abasusse be tuyina basangibwa mu kitongole kimu kyokka ekya special forces kwakirabika obukodyo obukolebwa obukozesebwa abatujju bano abali mu tulimbula Bannalwengo bwetaaga okwasibwa abakugu abalina obukugu obususse bwe tukozesa obwaffe obwa bulijjo. Ekitongole ekyo kijye kyegatte ku poliisi yaffe asobole okulaba nti abantu baffe baddamu okufuna ebyabasuubizwa mu ssemateeka omuli okukuumibwa n'ebyabwe. Omukiise ku lukiiko lwa ggombola ya Lwengo lula akiikirira omuluka gw'ekito Manuel Kiyimba awadde amagezi ab'ebitongole by'ebyokwerinda ku ngeri gye bayinza okulwanyisaamu ab'ebijambiya bano. Ebitongole byonna ebyokwerinda naddala ku kitta bantu kino ekiri mu disitulikiti yaffe naddala ey'e Lwengo embeera eno eriwo tufunye omukisa ngaffe abakulembeze nti tulina omukisa tutandika okumanya ku mawulire okufa agafa eno mu bantu agakwatagana n'embeera eno eriwo. Mu nsonga eno tukubira omulanga ebitongole byonna ebyokwerinda nti amawulire gonna ge tuba tuleese n'abantu ge baba baleese twagala mugakuume nga ga kyama kubanga tukisiŋŋaanye nti abantu abamu bwe babawaayo amawulire ate gakomawo ne gatuuka abalabe bano ne baba nga tuba mu bweraliikirivu nti sikaba bayimbulwa naffe tusobola okutuukibwako ebizibu ng'abatuuze. Musa Zabusiro omulamuzi wa kooti enkulu Isaac Mwata ataddewo ennaku z'omwezi nga 3 ogw'omwenda omwaka guno okutandika okuwulira omusango ogw'okubba obululu ku kifo kya mmeeya ow'ekibuga ky'Entebbe mu kulonda okwaliyo nga 2005
mwezi ogw'oluberyeberye 2021 akakiiko k'ebyokulonda mu district ye wa Kisonga 26 Januari 2021 kaalangirira Fabrice Rulinda ku bwammeeya bw'ekibuga Ntebe kyokka ne wandibadde nga kaamulangirira era n'alayizibwa mu ntebe eyo wakati mu kuwakanyizibwa munnakibiina kya DP ye munna-DP Vincent Kayanja dipo n'abawagizi be baalemerako nga baga nti oyo si ye mutuufu eyali awangudde olwaleero kkooti y'omulamuzi ayiza akamwate tudde ku Twedi Towers mu Kampala. Kayanja Vincent dipomo aleteddwa okuwaba kwe mu butongole mu maaso g'omulamuzi ono ng'akiikiriddwa bannamateeka be okubadde Samuel Muyizi Mulindwa, Kenneth Poka Kande ne Richard Lumu nga baluubirira okunula obuwanguzi bwe nga bwe bagamba mwe yaloopera Rulinda Fabrice n'akakiiko k'ebyokulonda okwekobaana ne bamutwalako ye Vincent Kayanja dipo obuwanguzi bwe ne balangirira mu Rulinda eyali tawangudde. Mulutula luna abawawabirwa bombi Rulinda Fabrice n'akakiiko k'ebyokulonda bakiikiriddwa bannamateeka baabwe okubadde Isaac Asali Mugerwa ne Kireya Kahunde nga bano bakaddwa and partners advocates ku lwa Rulinda ate ne Lugolo Byamidu akiikiridde akakiiko k'ebyokulonda. Bannamateeka ba Kayanja basoose kusaba mulamuzi abayambeko alagire bannamateeka b'akakiiko k'ebyokulonda abakulirwa Amidu Lugolobi abafunire empapula kwe baalangirira Rulinda ku buwanguzi nga bagamba nti kwe kuli obujulizi bwabwe bwokka bwe beetaaga mu musango guno zigende ku fayiro lwe batandika okuwoza. Kyokka munnamateeka wa Rulinda Isaac Asali Mugerwa abadde awakanya okusaba kw'abakulu bano n'ategeeza omulamuzi nti empapula zino bwe zaaweebwa bannamateeka ba Kayanja nga tebannajja mu kkooti era batandika okuwulira omusango kyakuba kikyamu. Oluvannyuma omulamuzi mwata abuuzizza munnamateeka w'akakiiko k'ebyokulonda obanga kisoboka n'akkiriza okuzibawa obutasukka leero. Omulamuzi mwata kwe kwongerayo kkooti eno okutuuka ku lwokutaano olwa ssabbiiti eno nga 3 ogw'omwenda okutandika okuwulira omusango guno. Okuddayo mu ssaza Buddu omusajja eyeefudde atunda eddagala eriwonya amabwa g'omulubuto ziyite alusa anywesezza ab'omu maka agamu bonna eddagala eribazirisizza n'oluvannyuma n'abanyaga. Omusasi waffe tw'omusange Kayinja kalukuviire ku ntono. Abantu 9 nga bonna ba famire emu Emasaka baddusiddwa mu ddwaliro ekkulu Emasaka nga Batawa nga taasulewo yali ku mimwa oluvannyuma lw'omusajja eyategeerekese oluvannyuma nti yabadde mubbi okubanywesa eddagala lye yagambye nti liwonya alusaaza eri abalwadde wamu n'okuziyiza abo abatannazifuna. Bino biri ku kyalo ky'e Bugya okumpi n'ekitovu mu kibuga Masaka mu maka g'omugenzi Yidi omusajja atannategeerekeka na waje yavudde bwe yazze mu maka gano n'ategeeza nga bw'alina eddagala eriwonya alusaazi era bonna 9 ab'omu maka gano n'abawa ne banywanga n'ekyaddiridde buli eyanyweddeko kutandika kugwa eri n'azirika. Baayise poliisi eyaleese kabangali yaayo bano 9 ne baddusibwa mu ddwaliro ekkulu Masaka nga bali bubi era nga bwe baatuusiddwayo abamu babataddeko amacupa abalala ababadde batassa bulungi ne batekebwa ku okisijeni. Mu kiseera nga bano bakyali waka Batawa omusajja eyeefudde atunda eddagala lya lusaazi we yatandikiddwa okwabadde gumuleese n'anyagulula amaka gano ebintu omwabadde essimu ez'omu ngalo engatto engoye n'ebintu by'omu nnyumba ebirala n'abulawo nga na buli kati tamanyiddwako mayitire. Omu ku baliraanwa ab'abantu bano ayitibwa Serwangi Matia ategeeza CBS nti waliwo n'abamu omubbi be yayambuddemu engoye ze baabadde bambadde n'azitwala. Omusajja yazze n'ayingi mu maka g'omugenzi Yidi najja nga yeeyita omusawo ajjanjaba alusa n'abawa eddagala ebyabo bibanywedde abantu 9 oluvannyuma abakyagenze okuzuuka ng'ababbye obutabalekera kantu n'abambula era bamu baatwaliddwa mu ddwaliro nga bali buherere. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Musaza Singa abasomesa e Kasanda balabudwa nti atagemebwe kirwadde lumiima mawugwe si wakuddamu kukolera mu district eyo. Omusasi waffe Ssebuufu baana ba Kintu y'alina ebikirawo. Abasomesa mu district y'e Kasanda basabiddwa okujjumbira enteekateeka y'okugemebwa obulwadde obwa lumiima mawugwe nti kubanga n'abatagemeddwa si wakuddamu kukola mulimu guno mu kitundu kino.
akulira ebyenjigiriza mu district ye neye Kasanda Haji Lukoya Sekabira Abdu ategeezezza nti bataddewo olunaku olw'enkya okugemerako abasomesa bonna mu kitundu kino obulwadde buno obwalumima mawuggwe annyonnyodde nti bataddewo ebifo bisatu nga buli constituency bagitaddemu ekifo kimu kimu owagenda okukolebwa omulimu guno bwate kwe kusaba abasomesa bonna okujjumbira enteekateeka eno kino kisobozesa amasomero okuddamu okuggulawo agasseeko nti mu nteekateeka y'emu eno bweneeba ewedde y'abasomesa balina essuubi nti n'abayizi bagenda kugemebwa obulwadde buno era n'abasaba bonna obutawuliriza ngambo abali mu constituency ye Bukuya bakunganire ku Bukuya Town School abali Kasanda North kunkoba primary school ate Kasanda South bajja kubeera e Kawungera primary school okugema kugenda kubeerawo olunaku olw'enkya ku lwokubiri nga batandika essaawa ssatu olunaku lwonna nsaba abasomesa abo beyambise ebitundu ebyo centers ezo ziteekeddwawo abasawo bajja kuba babalinze ate era teri kwekwasa kwonna kubanga ekiragiro kigamba nti omusomesa yenna anaasangizibwa nga tagemeddwa tajja kukkirizibwa kuddayo okola mulimu gwe gw'abasomesa bo abamu ku basomesa abagenda okugemebwa obulwadde buno bayemulugunyiza olw'era olugendo oluwanvu oluteekeddwako nti kubanga abamu bali mu masoso ga mbyala ate nga bali mu bwavu obutalojjeka so nga ebitundu kye bataddewo kiri kimu kyokka mu constituency yonna ennamba Sebufu baana ba Kintu CBSFM Esingo. Okuddayo mu ssaza Buddu nnyini ntebe wa disitulikiti ye Kalungu Nnyombi mu Kibika Amaadi ayagala ensimbi ez'emyoga gavumenti etandike kuziyisa mu bibiina bya CBS Pewosa abatuuze bwe baba ab'okuganyulwa mu nteekateeka eno munnannuupu Nnyombi mu Kibika Amaadi ategeeza nti ebibiina bya CBS Pewosa mu disitulikiti ye Kalungu byeteeseteese bulungi nga singa gavumenti ekkiriza enteekateeka ey'emyoga neeyisibwa mu bibiina bino nti bangi ku batuuze baakuganyulwa mu nteekateeka eyo okusinga lw'etandikawo ebibiina bijja akawumbi k'ensimbi kalamba mu bukadde kyenda z'akaweebwa disitulikiti ye Kalungu mu nteekateeka y'emyoga naye Nnyombi mu Kibika Amaadi ategeeza nti emivuyo gisusse mu bibiina by'emyoga nga gyaviiriddeko bangi ku bannakalungu obutaganyulwa mu nsimbi zino n'agamba nti essaawa etuuse gavumenti ekyuse mu ngeri gy'egabamu ensimbi zino era asabye zongerweko n'obungi bw'oba oyagala okutambula mu nsi bw'oba toyina mmotoka ng'ova e Kampala ofuna abo abayina emmotoka ne bakuleetako mu ki mu yaabwe gavumenti weyandizenga eyagala okuyigiriza abantu okutereka ne bwebeewola ssente ffe mu bitundu byaffe bino ebya Buganda ne mu Kalungu nze wensinga okutegeera tuyinamu enteekateeka olwedde ezitambula ng'eya Powesa n'enteekateeka endala tuyinamu obwo ebibiina bingi naye baddira ate bwe baleeta byonna ebikadde ebyaliwo ne bagaba byo tebikola tutandike butandisi biki bipya naye bandibadde bafunayo ekibiina kimu ekimaze okutambula n'abantu ekiyina abantu ekimanyi bwe beewola ekimanyi bwe batereka ne babeera nga kye bakwasa ssente nekibeera nga kye kiwola abantu obwo obukadde akawumbi singa e Kalungu bakakwata ne bakateeka mu Powesa singa kakaganyula abantu abasoba oluusi n'enkumi ettaano Mu ssaza Kyaddondo poliisi erinnyegere mu lukiiko lw'abakansala ab'e Kawempe enkya y'olunaku olwaleero omusasi waffe Nakato Jennifer y'alina ebikira ku bino Poliisi mu bitundu eby'e Kawempe erinnyegere mu lukiiko lw'abakansala ku ggombolola y'e Kawempe olwa KCCA olubadde lutuuziddwa mu kisaawe ekyekatanga wano e Makerere okusinziira ku poliisi etegeezezza nti olukiiko luno teruli mateeka olw'ensonga nti abalutegese tebagitegeezezzaako era poliisi eragidde omukubiriza w'olukiiko luno akampulira Augustus akwate bakansala be baabuke ekifo wano wabadde okuwanyisiganya ebisongovu nga bakansala bagamba nti poliisi talina buyinza kugoba lukiiko lwa KCCA mu kifo wonna we babeera batudde olw'ensonga nti baagala kukola ku nsonga ez'abalonza ezibonyabonya abantu be bakulembera ati siwabeerewo enteekateeka ejjamu abantu bano bano ekisaawo kiteeza naye ng'ekisaawo kisigaddewo n'abantu baffe nga basigadde mu mbeera ntuufu tetugenda kukkiriza bakola ki basenda busenzi ebbanga lyonna abantu b'omu katanga tebamaze ku katanga kuno eno emyaka giwera kumpi okuva mu myaka gy'enkaaga oba mu ataano eyo we tutaali naye ng'olaba abantu baludde kuno eno abaye bibanja abasenze obusenze naye kati essaawa ya leero okeera ku makya nojja kubanga gwe nannyini nojja n'ogoba bugobi abantu bano eno nga tobatemedde enteekateeka kuba mpenda wawe ogenda bazza oba ngeri ki gy'ogenda bayambamu kyannaku nnyo okubanga bo abatwala ettaka lino eno baagala kulaba ng'eddembe ly'abantu balityobola mu ngeri bw'etyo nga baagala basuule gye batamanyi wa gye bagenda kudda katanga gwe tukaayanira mbadde njagala bandageko ku boundaries nti okukubaaba wali eri ku kyemulago n'okutuuka wali tukimanye byatumanye tulwanirira kasaawe oba katanga ng'ekyalo
wadenga shimanyi duwanti enchiko za KCCA zitu ula kubitebe ebye gombolola wabula abeka wempe kumundi guno babadde bakoze ekyenja ulo nebajja mu kitundu kino eky'omukatanga okuwuliriza ebizibu by'abantu wamu n'okubigonda ku nsonga abatuuze ze banokola ezi basoomooza y'ensonga ya kasasiro ayitiridde mu kitundu kyabwe era nga tayolebwa ensonga y'okugobaganyizibwa ku ttaka wamu n'ensonga endala wabula bino poliisi tebirinze kuwulirwa ne balagira bamuke ekifo mu bwangu mu kiseera kino ebyokwerinda binywezeddwa mu kisaawe kino eky'ekatanga era nga bakansala babadde mu lukiiko buli omu yeebuludde mpola mpola n'ava mu kitundu we babadde kulwakinana munana katonyeza munana CBS Radio y'obujjajja nakato Jennifer wano mu Katanga. Musaza Mawogola abatuuze ku byalo nga munana bongedde amaanyi mu nteekateeka ya bulungi bwansi nga bakola oluguudo oluva e Kanyogogo okugenda ekiju nga n'olunaku olwaleero babukereza nkokola okulukola. Omusasi waffe Omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebisingawo. Oluguudo luno olwa Kanyogogo kiju nga lusangibwa mu Gombola y'Emitete. Musaza Mawogola lukulungudde ebbanga lya myaka egisoba mu abiri nga terukolwa so nga luliko enguudo endala eziwerako okwerugatta era nga ebyobusuubuzi bibadde byafa nga tewali kidduka kyonna kisobola kuluyitako. Abatuuze ku byalo okulirwa embogo lusalira lukaka saako Kanyoga kiju n'ebirala mu kiseera kino bali mu kulabanga kumpi baddamu okulubangawo n'okulugaziya saako okusima emikutu egitwala amazzi n'okuyiwa ettaka enkuba egenda okutandika okutonnya nga waliwo we batuuse. Abakulembeze okulisa ennyonga Beka Byayi, Matovu Godfrey, abatongole ne basente b'ebyalo bonna we bali ku luguudo luno. Kubo lino bali ettanidde lwa nsonga nti balinamu obwetaavu ennyo ligatta lusaalira ku lw'embogo ate ne ligattako n'ekiju. Somos agezza okutema emikutu amazzi gatambule tulakita weweze okuyiwa ettaka. Ayogera nammwe Lubulwa Samuel Chairman wa CBS Pewosa Kanyogoga e. Ensonga enkulu etulaka nti tuteekamu amaanyi okole kubo lino y'ensonga nti tubadde tuyetaaga okubanga ebyalo bino ebibiri biyungagana kubanga luli kabadde lusaalira Kanyogoga kabadde nga kazinga nga tewali okukoleka gatta mbwangu ngaomuntu yeetoloola mailo nga ssatu ate okututuukako naye kakati tusazeewo tulikole era abantu balaza amaanyi bakunze bonna abantu bonna ne baba nga beetabye. Nze Jimmy Ssekabiito ku lwa CBS wano Essembabule. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa munaana n'amawulire amalala mu bujjuvu tova ku mukutu kya bassa.